Daddy, daddy naawe olinda. Obanirize. Wano watuzze. Tusanyusa okubalaba bassebo. Kale ssebo, naffe tusanyusa okubasanga bassebo. Mutusanze. Tusanyusa okubalabako bataata. Kale nnyabo, naffe tusanyusa okusanga Okuliko nnyabo. amakubo. Tugayiseemu nnyabo, nammwe mugyebaleko eno. Kale taata. Betty! Lindako, Betty lindako. Lindako Betty. Kakkana tokyamuka nnyo. Sooka oddeyo. Sooka oddeyo. Lwaki addayo? Kasooka ddeyo, sooka oddeyo. Tosavuwaza, sooka oddeyo. Tusooke tumalirize. Mpola mpola ssebo. Kakkana. Kakati mbadde njagala mami. Kansooke njogeremu n'omwami oli. Katuddeko wabweru tubeeko kye twegenda. Taata nze. Ah, kanjogeremu n'oli. Muleme mpitaako. Mpitaako. Muleme. Bujozi ndaba ki buno bw'oyolesezza olwaleero? Oyinza otya okukola ekintu ekifaanaganako bwe kityo? Bannange, njagala onsonyi omwami Kyagulanyi. Nange saategedde nti no gano amaka omuwala gwe ŋŋenda okuwasa ava maka muno. Muleme, gwe olaba kisoboka? Ku bintu byonna byonna bye wakola by'omanyi obulungi bye mmanyi, nnyinza ntya okuwa omwana wange? Gwe tolabanga obwo butemu? Mukama wange, ebintu twabikola ffenna. Twabikola Kakkanya ffenna. eddoboozi. Nkitegedde twabikola Twabikola ffenna. Era nze nakyuka. Nze nabivako ne nkyuka, mbadde njagala kusetolinga nga nnoonya mukyala. Ng'ogenda setolinga na mwana wange? N'owuwo. Owaani? Njagala ojjukire bulungi ebikolwa byaffe byonna bye twakola. Tugenze mu loogi wano, loogi ki gye tutagendamu? Twebase n'abakazi, mukazi ki gwe twebakako mu biseera ebyo? Mukazi ki njagala ombuulire? Mukazi ki gwe tuteebakako? Byonna tubikola mwami Kyagulanyi. Nate ne tumala ne tubivaako. Nze amazima ga Katonda nsaba onsonyiwe. Saategedde nti bannange gano amaka gago. Naye kimanyi nti wazimba n'ennyumba efaananako bw'etyo. Muleme. Ntuuse ng'okuyingira nga gwe gwengwako. Muleme. Kyonna kyonna kye kiri, byonna byonna bye twakola, obwenzi bwonna bwonna bwe twakola, sisobola kuwa mwana wange. Lwaki simutwala? Ekyo kikafuuwe, sisobola Abantu kuwa. bakyuka mwami Kyagulanyi, Nga abantu bakyuka. Nakyuka. Kati nakyuka era nnoonya mukazi nga bwe nkugambye, wakutuula naye mu bufumbo. Nga bakyuka ki? Nga bakyuka ki? Gwe bw'oba olaba omwana oyo, omwana oyo ku bikolwa byo n'emyaka gyo, ye mwana gwe wandibadde owasa. Ai, mwana atuuse okumuwasa. Bw'atuuka alina tuukira ku ggwe. Mwana atuuse okumuwasa. Atuuse okumuwasa, naye si ggwe muntu mutuufu gw'alina okuwasa. Omwana. Muleme, muleme. Njagala ompulire bulungi, wulira bulungi ebigambo byange. Mpulira si. Muleme, sigenda kukuwa mwana wange. Ku mize gyonna gyonna gwe naawe ne lukya enkya, n'ondaba nga ndi mu luggya lwo nzize okunona omuwala wo. Owulira otya muli? Ng'ani amukuwa? Nga nze nkuwa omwana wange. Ku mize gye wakola, nga nze nkuwa wange, kale sisobola. Muleme, muleme. Sisobola. Kakati oyo nange yenze. Oyo nange yenze. Kitya? Sisobola kuwa mwana wange ku bye mmanyi bye wakola. Kino kibaddewo. Njagala otegeere nti ebbanga lyonna lye mmaze mbadde mpepeya na muwala wo. Yeye, muleme. Kati nkole- Muleme, ekyo tewandikikoze. Gw'oyinza otya okukola ekintu omwana wa munne ekifaanaganako Ate nkoze bwe kityo? Wandikisirikidde akiri n'otakyogera. Muleme, muleme, tekijja kusoboka. Ne bw'onoosala entotto zitya, togenda kuwasa mwana wange. Lwaki? Togenda kuwasa mwana wange lwa bikolwa byo. Togenda kumuwasa. Muleme, tuddeyo munda otambule ove mu luggya lwange. Togenda kuwasa Kati mwana wange. Mukyalo ngenda munnyonnyola nti? Nja mwennyonnyolera, nja mwennyonnyolera. Gw'olina omunnyonnyola. Muleme, va ku mwana wange. Muleme, weesonyiwe omwana wange bw'oba onjagaza emirembe. Muwala wo yagenda okwesalirawo. Muleme. Daddy, kiki ate? Bubadde ki? Oyo tajja kuwasa mwana waffe. Dwo talina muwasa. Tajja kumuwasa. Tekijja kusoboka. Muleme, mutambule mutuviire. Naye mukulu, tugende. Mwana ta. Tugende biganye. Omwana tujja Ng'olwo ensonga yatulese ebewe. Ensonga esusse. Esusse. Basiibule, nja kunnyonnyola nga tugenze. Mugende. Mugende muve wano. Tajja kuwasa mwana waffe. Buzibu ki? Mubbi. Oyo muleme mubbi. Omumanyi n'erinnya? Eh? Mwemanyi? Ah, oyo mubbi nze mumanyi. Mumanyi bulungi, mubbi wo mu kikuubo. Abadde nga anyakula obusimu. Nze n'olumu yanzibako akasimu. Omusajja omukulu oyo nena abba amasimu? Egyo emyaka agimaze abba busimu. Yali akubbyeko? Ye. Eh? Mu kibuga omwo mwe tubeera nga tutambula. Yabadde Oyo omusajja ayagala okutwala yanziba omwana akasimu. waffe. Eh, yabadde ayagala otwala omwana waffe. Omubbi. Oyinza okuwa omubbi omwana wo? Bagende bamwokye. Aha. Omwana afuuke namwadunga muto. Ku myaka emito bwe gityo. Sisobola, mbadde siyinza kikkiriza. Era kikwe kumukwata ne mugamba tudde ebweru. Ne mubuuza, musajja gwe tolina nsonyi? Ojja otya mu maka gange ng'okimanyi bulungi bakukwata n'akasimu kange? Ate nange naliwo ne nkukwata nakusonyiwa busonyi. N'ojja mu maka gange mbw'onoonye mwana wange. Daddy, kino ky'okoze olinga pasita. Mbadde siyinza Olokodde muwaayo. omwana wange. Omwana abadde alina kulokolwa. Ono Katonda gwe tusaba abadde tayinza tuvaamu. Oyo omusajja taweeka mwana wo. Omusajja omukulu omubbi. Ensi yaggwamu ensonyi. Omuntu abeerawo mu myaka egy'obukulu bwe gityo nga talina na mulimu gwakola nti gwe guno oguvaamu ssente ezimuyamba, wabula ng'alowooleza mu by'abantu. Bwamala nga ajja mbu anonye mwana wo. Omugobye. Mugobye. Tumuwonye. Mbadde siyinza muwa mwana, mbadde sisobola. Sibitegedde ebintu byomunywanyi. Kati amazima gali nti gali bwe gati. Amazima gali. Omusajja oyo nze mbadde simanyi, nkugambye wali nti omwami mumanyi. Omwami oyo yali mukwano gwange, naye kati aneefuulidde ku bbanga ku ssaawa esembayo. Tuzenga omumanyi. Mbadde mumanyi bulungi nnyo, mwami Kyagulanyi mumanyi, naye neewuunyiza nti gano amaka gage mbadde simanyi. Mwami Kyagulanyi twapepeyanga naye. Mpola. Twakwana abakazi ku nsi kuno ne tubamalayo. Abateza mukuwa. Aganye. Abateza Kati nze bwe mukuwa. ntuuse, bw'atuuse yeewuunyiza nnyo okola, nange neewuunyiza okumulaba. Okumulaba. Kwe kunkuba agamba wali. N'agamba nti tasobola kumpa muwala Naye w'agaanye. ne bwe yandibadde nze nze nyinza omukuwa, nange simukuwa. Tukireke. Tukireke naye kati Tugende, tugende. Guluma yaguzza. Owai, ebintu nga binsobedde. Okimanyi muwala wa Kimbugwe bamwanjudde, naye tebalina kantu nakamu ke baatuwadde. Gwe tewafunye? Yadde newogamba nti akatole ka sabbuuni ku mabokisi ga sabbuuni ge nalabye mu Nze mbadde lujjaawo. manyi mwe mwafunye. Katoni za soda zabadde awo, katoni z'amazzi. Omusajja yaleese ebintu. Oi, buuza ku Stella oba yafunye. Tuyinza okugamba nga bo baafunye ku bintu. Stella mwatuliddeko ebintu. Mwatuliddeko ebintu Stella. Bintu ki? Wano wa mwami Kimbugwe okwanjula okwabaddewo. Nze mbadde manyi nze bansosodde mwe mwafunye. Linda, mwe Tewafunye mwalwawo wadde ekintu n'ekimu. okuvaawo. Wadde n'ekibiriiti. Ku sukaali ena ya Wallahi nze mbadde manyi nze oba omukazi teyanjagala bwagazi. Ku bintu ebingi bye baleese mu luggya awo, njagala okimanye nti okwanjula kuba kwa kyalo kyonna, kuba omwana akuzibwa kyalo kyonna, ekyo njagala okimanye. Olaba ne baba baleese ente ng'etteeka erina okutemwatemwa kafi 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 kafi, ng'era bwe kiri nti no baleeta omuceere, sukaali, buli muntu azze alina ovaawo ne kiro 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 kiro. Naye namulabye nga yeetandise akaduuka wali ku kyengulu. Akaduuka? Akaduuka. Akola dduuka, yakoze edduuka. Ye kalimu bintu Ng'olimba naawe, tebisoboka. Wallahi, zisukaali, sabuuni. Ku kyengulu wali. Tutwale eyo. Tugende. Mugende nze mbalage. Munywanyi, wamma ebintu by'okwanjula gwe walyako. Aha, siryanga ku bintu. Ebintu by'okwanjula sibiryangako, era nabadde ndowooza nti oba oli awo mmwe mwafunye, nze ne mundeka ebbali. Tewafunye wadde kasukaali. Sirina kintu. Nze njagala okubabuulira, neewuunyiza nnyo ku mbuzi ebbiri ze baleese. Kimanyiddwa bulungi ekintu kyonna kyonna kye baleese kitemwatemwa ne Ne kigabwamu, bakigaba. ekyalo kyonna ne kifuna, naye ku mbuzi ebbiri ne sifunako yadde eddiba. Embuzi nazo baazezza. Kale bandinkokonyezza ejjembe, nange nentega ejjembe mu nnyumba ne mmanya nti omwana yayanjula. Nokati ako akayembe ka mwana waffe. Omwana waffe yayanjula, omwana gwe tukuzizza. Ono agambye nti amanyi omukyala waali. Aliwa? Yakoze edduuka, yakozeemu edduuka ebintu. Mulindeeko, kyoyagala okugamba ebintu bwe babireese ebyokwanjula yabikutte n'abiteeka mu dduuka agenda Ekyo bitunda? tetukakasa, naye ono yatugambye. Yakoze edduuka empya, ffe tutu. Aha, tugende tulabe tukakase, ate tumubuulire amazima akimanye ebintu ebyo si biba byakutunda. Ebisiraani ebyerere byogenda Bintu biba okwekukulira. byakugabana mu kyalo ng'abantu abakuzizza omwana. Bannange, mugyebaleko eno, mbalaba mukola, mukuliko emikolo. Emikolo twagiyitamu. Namwe mwebale kujja kuweesa mukolo kitiibwa. Mwategeka. Twategeka. Twaguweesa ekitiibwa. Mukolo gwabadde mulungi. Twaguweeseza ekitiibwa. Ate n'ekirala, ne bali be twabadde tulindirira tuba tuswaziza, tugamba ebintu nga bwe twabisuubidde bwe babireese. N'abako baate banyirira okufa. Baate bafaananira ddala bulungi. Kwegamba Tweyanziza otubeerera. Era Walabye bwe bajjuzza oluggya lwammwe ne muba nga temukyalina we musiza. Kwegamba n'omwana wo bw'omuwa eri abantu abateefuteefu obulungi bwe batyo, oguma. Ffe bolaba tuli bagumu. Emmotoka n'emmotoka z'ebintu zasimbye parking neddula, emmotoka nezisigala mu makubo naye nga zonna ziriko bintu. Era bwekyagadde. Anti omuko munnanga yabadde alinamuko kasente. Era twamulabye, twamulabye. Bannange. Mwana wange yalonda bulungi. Era naye mukyala Kimbugwe, ekirala, ensonga enkulu tuleme kwogera kuno nakuli, ensonga etulese tuleme gyerabira. Kyetwagala okwebuuza agimanyi kati ng'omukolo bwe gwawedde, mukyala Kimbugwe, fe omutemu ogwaffe nga tegunnatuuka. Mwabiwadde ani oba Okubireeta. Bintu ki? Kubanga tubadde tulowooza nti mu kiseera kino kati ente yandibadde yasaliddwa dda, ate n'embuzi engeri gye twalabye ebbiri ebeere ng'esaliddwa, Ng'amaliba tumanye tugawanise. ono afunye ekikye n'ono afunye, ng'abakuza ababadde nti ente n'embuzi bisali ebyaleeteddwa obakungu. Mwe baani? Ate gwe wandibadde obuuza ekibuuzo ekyo. Mwe baani bempa ebintu by'omwana wange byeyandeetedde? Nga abakukyalo, abakukyalo banayiba. Mukyala Kimbugwe, leka tusosola omwana oyo. Twasonda. Omwana oyo. Nti mwe baani? N'emirimu nga twasiba tugikola. Nga twasula kasiki. Kwega mwali mulina mwali musasulira bino nti nina bbawa ku byeno bye baleese? Nedda, mukyala Kimbugwe, toyogera bwotyo. Oyo omwana akuze, tumulaba. Janet Weds. Janet we eh, eh. Amazzi ge gano ge baleese, ge batadde mu Bagaleetedde nze? Tebagaleetedde mmwe. Ah, mukyala Kimbugwe, awo oba okozeemu ensobi. Ndaba akasawo kasuka, ndaba sukaali. Ah, tokwata mu bintu byange. Kati njagala mutegere, okuva n'olwaleero, eh? Mwali muze kunsanyukirako, wabula sikugabana bintu. Ebintu byanjawulo. Okusanyuka n'okugabana byanjawulo, birina ebikwataganira. Byonna tebirina we bikwataganira, naye Twajja tubeerewo. Nga baani? Mukyala Kimbugwe, kola bwoti. Temwalya mmere? Kola bwoti, kufa Kati abatono mwagala mukyala Kimbugwe, Otulangira. mukyala Kimbugwe, Mwe mutandise munnange. Mukyala Kimbugwe, kola bwoti, kufa abatono abazze, kale wakiri tusenereyo kasukaali, buli omu aveewo nekiro kiro agende Katoni nayo. ka soda buli Kati omu njagala mbabuulire, omuko ebintu byonna byonna bye yampa, nakozesa eno chance nti omuko ampadde ebintu, neŋŋamba nange kantandikewo ki edduuka, nange nsobole okwebezaawo ng'omuki, ng'omukazi. Iye, mukyala Kimbugwe. Kati mwe muvudde eri mujja muzunga mbaye ku bintu by'omwana wange. Yee. Mwe nga baani? Mbadde mbaleemu bbiri, buli omu ng'akutte ekkubo atambudde agenze. Munviire, mutambule mugende, saagala mummanyiire. Ah, nawe muzaale abaana abawala, mukole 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 okwanjula. Ebintu byagabana. Mugabane ku kyalo. Kiya muntu n'afunako. Kyawandiikibwawo. Nze tonfulumya, nze mako, nze tonfulumya. Tuluma mangu. Nze bosiri waliyako. Nze mpa sente. Bino biki? Bino biki? Gwe sagala kumanyira. Bino biki byondaga? Mpa sente zange. Oli mukazi oba oli musajja? Bamuntu mubba abantu. Ate nkubye wa? Oli omubba abantu. Kwata sente zange ozimpe. Gwomanyi. Nze wanguze nga tondaba. Omanyi. Waze nani? Wanze nga tondaba. Waze nani? Bino biki? Bino biki bino? Biki ebyo bikunda? Ki ekigenda maaso wano? Ki ekigenda maaso wano? Oyo mubbi. Mubbi. Ndi mubbi ki? Ate ono omukazi. Ndabayo. Nabadde mu kiraabu. Wawulira? Ono neyefuula omukazi. Oyo mukazi. Oyo mukazi. Nemubuuza ebirevu nangamba bamuloga biroge. Kati gwe obudde obwo wabadde tomulaba nti Ngenda kumukwatako, mukwatako, mukwata nga bwonna akwata omuntu gwoba oleese nga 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 musajja munnange. Okakasa mu banna sembera. Beefula kye batali bano bolaba. Amanya go gwani? Yogera, yogera. Nze sekitoleko maaka. Omuwulira? Yakugambye nti nno yaani? Yaŋŋambye ye Juliet. Ono gwolaba. Sebo, bino byokola nobba abantu. Nange mbafa ne mba. Wabula yogera. Neyiya bweyiya. Sente zange nakuwadde zimpe. Sente zange nakuwadde Sente zimpe. zawedde. Ojja kunnyonnyola. Nagamba 60,000, wampaddeko 30,000. Tomanyiira. Giruwa, giruwa? Esatu Aye giruwa? nakuwalina mingi. Esatu giruwa? Esatu giruwa? Nanzirako ngeza kuwulya sikuwa masannyalaze, ninga amasannyalaze gankuba, kumbe ndi ku musajja munnange. Wamukutteko? Namukutteko. Kati kyogamba nti wabadde tomulaba, wabadde tomulaba nti nno ono omusajja awedde emirimu? Waba mubuuzi, yabadde tandaba. Owa sirika, sirika gundi gwe. Kyaze tonda. Onyongera busungu, sirika. Kyaze kitya nti tewamulaba? Namukutteko afane, namukutteko nga musajja. Wamukutteko? Ye, namukutteko. Wamukuttewa? Afane nawe nvaako, ndeka. Yakukutteko? Yogera gundi gwe. Mbuuza. Wandindese. Yogera, mpa sente zange. Obudde bwe wamuleeteddemu kwega wamutunudde ng'olaba mukazi awedde emirimu? Ono gwolaba n'amaloboozi agakyusa, yaba tayogera bwati ekiro. Okakasa? Yaba tayogera bwatyo. Olimba naawe. Yabadde ayogera ekiro, ngolowooza kira Gasumba yayogera. Ama okakasa? Afande ono alimba bwenti bwenti weyogera. Lino eddoboozi nga wali gosobola. Yogera bwatyo naawe ekiro. Afande, obadde ki? Totabula ate. Onkambuwalira. Edda afande. Onkambuwalira. Afande. Kati sente z'omusajja ziriwo? Afande ono yaŋŋamba 60,000. Gwe. Otegera bulungi? Kati yakuwadde sente? Yampaddeko 30,000, naŋŋamba nti ku makya ampa emitwalo emeka? Esatu. Namuwoza bukozi bwaki? Namuwoza bukozi bwaki? Twateeseza. Okoze eki? Eyo losiyo. Losi yange. Nze nagamba- Gweoyogera bwogezi kumanyira bumanyizi kati. Nze naganya okukola emirimu gy'olina okukola. Ndikole nani? Nani walesani? Walesani? Gwe musajja gwe. Naye okimanyi nti omusango wakoze gumenya mateeka okwefuula kyotali, ekyo kimanyi? Afande nkimanyi, neno neno wakunenyezebwa. Gwe naawe mukomye ettamiiro, toba kubanga otamidde kukana akatwe nga bwokatunula, osobola kana akasajja okayita akakazi, osobola kana akasajja okayita akakazi. Omanyi yabadde ayogeramu ekiro. Anti eryo lyetamiiro lyenjogerako, gwe okwefuula kyotali musango, era nkutwala ku poliisi kati. Afande nze onsibira. Va mu ebyo. Ate njagala sente zange gwe. Kino kizibiti Njagala nakyo ekitegeeza kino wakigula kubba. Yabadde n'akaleega. Sebo olina n'akaleega kati muno yabadde ataddemu. Ovakero gwe nataddemu. Yabadde yesoosesa ovakero nga gwakosanga amabeere. Naye gwe musajja gwe gwe. Kano wakagula kubba abantu, zino enviiri wazigula kubba abantu. Munagubiragula kweyiya. Gwe oluwakunenyezebwa nnyo nnyo nnyo. Eryo ettamiiro muva bbaala ku bbaala, bbaala ku bbaala, munywa omwenge ne musuka we mwandikomye. Ddala omuntu atatamidde atafuuse lujuuju, kano akasajja nga bw'okatunulira ku ndabika yaako, osobola otya okayita akakazi? Osobola otya okayita akakazi kano? Ogwo omwenge gwe mwekeserera ogwa buli kadde gujja bafuula bizolo. Kendeeza omwenge gwe tugende. Mutwale gwe, njagala sente zange, nja kunoonya gwe. Munaye Keti nyamba. Mbonyeebonye ekimala, bangobye, siina wembeera. Sisobola kugaana kusuza. Neziba Mukwano, weeks ezi nja kuba nfunye wendaga. Tofaayo, sisobola kugaana kusuza, mbitegeera. Teri kyoyitamu kyesiitangamu. Mbonyeebonye. Naye tuvudde wala. Tuvudde wakyo kituufu, era ŋŋambye ninayo mukwano gwange. Kituufu. Kaŋŋende musabe ku buyambi, ndabe oba ananzikiriza. Ogenda kusuza mukwano, tofaayo. Ekirungi bba wange ajja ennaku 3 wa wiikendi. Taliiwo? Aa, ajja Friday kiro, Saturday, Sunday naddayo. Kati ate esaawa zino Taliiwo. Tusobola okubeerawe? Osobola okubeerawo. Kansubire nti nobadde oyogeddekoko naye. Nja kwogera naye. Ajja kitegeera. Ajja kukkiriza, muntu mulamu Yogera naye nnyo. akitegeere. Muntu w'abantu. Anti emigugu gyange nadde nagirese wali eri. Leeta ebintu, sikulinaako buzibu, ngenda kukusuza muganda wange. Nenzanyo Keti, kangende ngireete. Kale mukwano, bambi ng'olabye. Kangireete. Tofaayo, ngenda kukusuza. Anteeke wano geesi nendeeta abaana. Keti, Keti, anti badde gayinona migugu gyange, so nkwatireko kuwa omanyi kaze kakaaba kalwadde lwadde kalinamuko ku kifuba, eh? Wangi Keti. Kiki kino kyotegeeza? Kugambye ngenda kunona Oŋambye migugu. nkusuze nkuwe obubudamu, ate oze nabona bonna bonna abaana nze mbateekewa? Naye nkunyonyodde bulungi, naye nga kangende nona emigugu gyange. Bano gyemigugu gyo? Kyenkana. Nedda baaba, muganda wange, tonkwata bubi, nze sina ngenda kusuza mu lumu emu ne bano abaana bonna bano. Keti, ogambye ogenda kunnyamba. Siganyi kukuyamba ggwe. Nyamba ne Ah, nedda mukwano, okimanyi ne bba wange nze yaŋŋaana okukyaza abantu. Keti, ova kuŋŋamba otya wano? Yaŋŋaana. Keti, ogwe kenyini oŋŋambe konaalyako kenaalyako. Nze naawe, nze naawe, so si ffenna we tuti. Aba Keti. Nedda mukwano. Tozaale Keti. Ogenda genda mu Oŋŋamba kyalo. kuzaala baana. Sikulanga kuzaala baana, naye sina we nkubudamya ne bano bonna bonna abaana bano bonna. Baana bange, muyingire mu nyumba mu. Bannange. Keti. Muganda wange, nedda, tonkwata bubi, kwegayiridde, siina we ngenda kukubudamya n'abaana. Weeks 2. Nkunyonyodde, omusajja yaŋŋaana okukyaza. Ndeka bunnange, tongobya ku Kati leero Kampala. Leero lwange, enkya lulwo. Tetujja kuba lwange, lulwo bwekka. Tonteeka mu bizibu byo muganda wange. Ondese mbonebone Tobinteekamu. n'abaana bange. Era ogenda kubonaabona. Kale. Bano bonna abano ogenda kubateekawa? Keti, ojja kuzaala. Nkusuzeewa? Buno obukyabuziba buno, Keti. Tonnangira Ojja muganda wange. kunnoonya, Keti, ojja kunnoonya. Sijja kunoonya. Keti, ojja kunnoonya. Kale. Ku bizibu by'oyita. Oganye okunnyambako n'abaana bano bokka bokka, bana bokka bwe bati. Bano bokka bokka bokka. Bano abaana, bano abaana. Kati mbasuzeewa? Nkusuzeewa, mbasuzeewa? Niwe tunaagwawo wansi awo. Nedda Watumala. mukwano, banga ajja kunyiiga, yabangobe nange ate ntandika ozizonga. Onanga butaba na musajja maama. Ate nga tolina musajja Baawe otya? ajja kunyiiga. Keti, bulijjo okaaba oluzaalo. Oŋŋamba ng'abaana we bakubuze. Oluzaalo luganye. Eh? Kyokka kati ndeese abaana. Eh? Kyova olaba Katonda abantu abamu nga mmwe abamma abaana. Ah, muganda wange, Ne mutazaala. toyogera Kaŋŋende bw'otyo, Keti. Keti, kaŋŋende mbonebone n'abaana bange. Jangu mujje bannange, toyogera bw'otyo, mujje maama. Naye nkuwa weeks 2 muganda wange, ziggwako nze noonya gy'olaga. Weeks 2 ngenda kunoonya wetulaga. Ye, mujje. Tweyanziza. Muyingire. Weeks 2 we ziggwako todda. Mpulidde.